so akadde kaako okusoma nakafunanga oluusi nabanga nkoye ne neebaka okiraba bwe neebakanga okutuukira ddala ssaawa nga mwenda twalinanga bidisiko abangawo kidisiko ng'okinyiga gyoyita alamu bwe zaawiranga ngaikaaba ngaenaakayimba keereeta bidisiko bijuka ebyalo ebiseera ebyo ng'ogolokoka ngakoleza akataduuba ng'otandika kusoma wafunako ku budde obuzannya ng'abaana abato twazanya mwazanyanga mizanyo ki okusoma twasambanga mupiira ngeri ekisaawe kyaffe kiri waggulu eyo ku lusozi oluusi nga tutambira wali ku ekereziya wali ngaomupiira tugusamba ne bannange twabanga ffe abeeno wansi myanzi tulina myanzi wansi ne myanzi ku lusozi kati ngaabanzi nga tusamba naabo ku lusozi n'oluusi nga tubakuba nga tubawangula asimba tusamba kabyayi tusamba tuzinga bulungi ekyayi nosooka okuzinga bulungi nnyo sanja n'olizinga n'osibwako ebyayi bulungi noteekako omupiira olukoba koba lw'eggaali nga guba mugumu gabanga tena nga tugusamba kaakati wano walingawo abaana basenga waffe abeeyo ebugerere walingawo male sevume sekamaanya seuli abajjanga wano olusi mu luwumula basamba nyaka ki kati webajjanga nga twambuka waggulu eyo nga bali tujja bakuba tubawangule kati gera waggulu eyo waliwo baganda baffe bagundi nabo bakobe waliwo mutumba sekamate omugenzi nsereko kausi nga batubawangulanga engumi ekolaki enyooka kati nga waituza bakubira tubawangude mu lusozi katwaliwo oserengetera awo nga sekamate bajja ne batuteega nga muba mugizewa naye mujja mutambula mwemwoga natumanyi nti yagiseeri abateeze ngaabasanganga engumi ekolaki enyooka so kati nga bamanyi ebyekyalo twalwananga ebyekito sekamato oyo twalwanako naye kayima bweba tibakyaliko kuno anikosinga okujjukira gwewakubako mu biseera ebyo kayima kayima namukonanga engumi ate gwe gwani yakubanga akati sekamato oyo yankubanga naye walingawo abamu abantya abantyanga kubanga nze mukama ekitono ekyampa kyekyokwogera kati bwe nyingira emyazi awo pulayimary walinga gwe bayitanga nsereko daani omuzaala lubumbaawo kati nga bamutenda daani akuba ekikonde nebanga asimeewo ogoze naye daani agenda akusse kati naa omusajja ono naamusobola kakati ne bakuŋŋaana abaana abekitundu abavubuka bamanyi bavuka bapulayi bo bamanyi bana abebina ebyawaggulu siniamini p6 p7 bagala nnyo okubanyisa bana abaana abaki abawansi waliwo omungu enjiko bate obayinza okuba omuwulira mugaga wa mukampala omwo naye bamukazaako lya njovu mugaga w'enansana eyo kati wetusoma ali mu kya mukaaga nze ndi mu pitu kati ngaava eri lubumba ne baddaani kati nonyawo bano bakiwanuka bamusisi kati balina nze nebagaa no bannange mugenda kuleeta obuzibu tuyimiridde olwo daani ali mu kibiina eri tannajje ne bamuleeta tulwane nebaga kati musasoke musalerayozabanga competition nti buli lwaggulo zirina okubaawo bazitegekanga mu ngeri yaabwe kati nga bagamba daani omanyi okuba ebiko naye tukuleeteddewo ono sime waagenda kukumalawo nebagaa musoke musalewo layini mugisalebwe muti ng'ovumye oba ngaoyogeza luggumugangumye siri wakuzanya munnange nebaga kakati mumanyi layini eno mugiraba singa daani asala layini eno nena mukuba nokout emubwati daani ajja kufa ogumya banno naye nebagamba nga sinakikola mwe musoke musayininge nti bwafa nze sivunaanibwa kakati daani bwe yawulira nokautu mukibira teyavaayo nengamba kati omukozi eki kitegeeza amanyi walina ga bigambo naye ngaebikolwa watiddekungumbi daani teyajja daani teyakola ki kakati batte nebatiddebobuzaayiza bikubulira kati omuntu awe nebanga mukozi eki nga muwangudde tewaddamu kufuna mulala yenna akuchallenginga kakati okujjako ku kyalo mu pulayimary eyo saalwanira ddala pulayimary saalwanira kubanga oluvannyuma nafuuka prefect nga nze head monitor guba okulaba monita bonna abekibiina abaya buli kibiina ngaoluzungu olufuuwa bulungi oluzungu lwa pulayimary olumanyi nali nena nduyigampo ye waluyigira mu kilasi ki abasomesa somesa wange wali wanomujja ajja kwogeramu naawe abasomesa baali batutuyigiriza naye era nga omanyi wa pulayimary ogenda oyiga mpolampola bikoozi bwotyo okyajjukira ebigambo ebiwasookerako okwogera kabikoozi ako nakwogeranga nnyo my name my village my father my mother
ibyo ngambi manyi na ye kugamba au kutoka mu P5 nga ne budget njiulira obwagazi wabujja ku 10 myaka eje mito kugamu nange recho che kinzo ku obara kuba jaja ina ka radio jaja ina radio naweza kuvanga chali mwana mtu anija kala nyama ulire kada basanza batika ngako radio yao kuna kuwa budget waina omuntu go walinga we gomba muba waguru muba maulire muba maulire balinga wo cyagera musisi walu cyagera musisi walu no mulala ni cyaze Daniel cyaze muri masempaka kado Daniel muri masempaka tumina ko Luganda katunga ngabwe tuulire nyenyenyenyo kati baba unakuwa baje na basomesa batulanga walinga bauliza kadafe ngatusema nenga tubera the distance kati ngazenda putira banange namba ngali mula mafuta bagongeza kati ngazi ya budget za hivi bako ngebya gidi pio bitegera ah ya dzera uli na na keso ni nemanya ati be kibagamba le kibagamba nano wabulira yo mafuta bagamba mafuta gali nye nganga uli da wali ngagwe mugezi wawo ngaze mugezi wa televisere wenyuke abachiyonga ali misa wa finance wana ibo crispo chiyonga kati nga ya jisoma ngaze zembata putira oba awuliranga bana basomesa byebogedde ko nange nabiwuliranga ebimu kakati nze ngera bwo njo kunyonyola bulamu bwange ze ndi musajja kwegamba bwenzo kuyite mekete obenja sabigu obata atanyigirwa mutoke sikugamba nti nga nkuze nga kyali mwana mu tanyigirwa mutoko kakasa kangwe kisesa sino cheba kolo kuja kubogeza ne bakusindike echambugo bali bakunyigira mutoke oba ah police bachiusa eh kale tugende maso kakati tubere myanza mu primary ndoza nali mu kyakubiri education officer bayitanga di oba mayitanga kakande kosi ya kakande kakande nga wano bajeje bamwina ko Luganda tebali bamukuza ekakumire eri gye babeeranga nga tebanna bakwa bavayonga entalo zino ez'amasaza zikoze eki zitandise ne balyoka bajja wano nkaaga. Kati batugamba kakanda agenda kujja ebiseera ebimu yabanga agenda yayitangako wano n'alaba jjajja omukazi n'amuleeteranga omanyi abakadde amuleetedde sukaali amuleetedde biki kalulu bagamba jja wano nakula sipiikiri nti agenda kujja ku ssomero jjajja n'atuwa obubaka nagamba ani anaamugamba mugambe mama akutumidde kwaya mitanga mutabani amugambe aludde okunda bana yagala jono yami yagala mukole ki mugambe kati mukuru wange omugenzi mubiru yali musajja kuganga ye aina mu nsonyi yeye tuta jana ndo bwanze jaja nja mugamba njubo tuta mugamba kati diwaze amasomero gonaka ali mugombala yimyanzi nga 13 gali yao ku primary bedmaster bonaba yao diyo ebisere ebyo ngalinga minister kato education kati nge chibuzo chiriti mpisewo kutuka kukakande kakati teyajja yasindika mu miuka we nze tisakimanya gwaloza wali somulabangako kagamba nali simulabangako oyise bisinga yajjanga wano nga tuli kuki kati bwe bafuluma bava mu holo y'essomero bagenda okulya ekyemisana nali musajja mumpi ngera bundaba nebi nali nkyali mwana muto kati abakulu mbayita wansi mpaganya bwenti ogenda okuyoga yoganga mukutte ku mukono gwe tutambula teyekanga alaba akana kali mbigere uniform bi yo aina buzibu ki nga mugamba manya bampita simwonsi ya jamalina na samba kutumidi nti urudo kumulaba era kusabye okuna akusogende yo omusajja ti yakubuza nti yate ejeja yani bomanya omuntu omukuru ku mwana omuto ye yagenanga awuliriza buki nenga baby master babuza nedda akana kano kayisewa okutu ero baba kale mbukola ki nembu tusa jaja wala kuma jaja demuka nti jaja omukuru mula ero baka mbukoze ki bo wali mugamba yakudda yali amugambe nja kujja kakati omukuru nga guwedde jaja ti asobola genda abagenda yo bakome omuganda nti ate yazze mutabano te yakoze ki yasindise mubaka nenga zo baka mbukoze ki nabutusiza we bali bantu mye Program chowa dola wa muntu wa bantu ku Sunday no tukomekereza bwetucho tulindire ku Sunday ja tukomaona Fande Semeo Nsubuga ngayongera kutunyonyola ebikwatagana ku bulamu bwe mukama Katonda ku nkomire sula bulonje era weraba Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
Eno ye program omuntu wabantu.